Pallaso watagesa abakuwadde ekibonerezo. Abana, tukatukukolera kino. Abana abeffe be Masaka. Obamanyi. Emitwe gyammwe eminene bagigolola na Ntandalo. Ntandalo abana bakukwatera yini. Moko makumi asatu. Oli akwata goro na akwata guli. Wabawo wali akubye agenda okuba gy'okutteyo. Ndisebe yo gikutteyo mpezeze mbokezi. Abana ne bakukwata layini basatu ona akuba ona akuba. Nomala n'obukamira n'okola ki? N'obukamira. N'oyetonda. N'abayimbi abalala bandikirabiddeko. Golowooza obudde bwe twandibadde tutegeka omayibe yatwononedde. Omwana yafunye mwana munne ku olyo gwali naye sente yali dezabwerera ne mwali ennale. Mukutu gwa Uganda byogere najo sinzira okuba tengo tulaiba nnyo webalire ddala kubize subscribing okusharing okommenting asakono kuinsa mukutu gwa Uganda byogere. Tukwaniza episode yeddako abaji tuzemu mukaseera kano biva organic and natural health product benyinza okubate akubirizo okubate ngo weko atabasanga ku access building wali ku Lubaga Road bakujanja bendwadde ezenjawulo ezikuluma mu bukulu gwo muvubuka tukiriza nti tukole ensobi nnyo nnyo mu buvubuka ne tutuuka mu bufumbo ne tutabukako. So okera ku machanga amanyi gagenaga kukendera ngo okubate ngo yingira mu mbeere y'okukyanga. Waliwo ka wake up call nyongera okubate nga akakukubiriza abangi bakuyayiza nnyo simanyi bakosako ku masturbation blablabla embeera ne kukakana ako katigenda ku access building ku Lubaga Road bajja kwate bakuwa access bakaita wake up call ejja kwate kolya dalabu nnyo Dr. Sandy bakulindiridde mu mbeera bwetu kati club 71 sagwa sadize busika nyongera okubate nga kujukiza tijikoze sege nayo digidege no chakalege no lyeyo cash. Sio kwa tega nayo nga tewejusa mumbeera nti muvubuka bwangu bamu bukadde bwange buno nakolera ki ate ne sanyukamu tuli busika. Sheikh Amir Kakomo alomba dua ayeta ensonga zino zino z'okwebuuza agenda omutuukirire wali na luvule kabulengo bamukubire ku simu eri wansi wa screen yawo ensonga zijja tambulira ddala bunnyo kati bwetaaga ogenda okucapa okwongera ku nfunayo oli mu ggwanga lati Uganda oli eri ng'oyagala sinika muntu wo obanga lwoli swanded mu ngeri emubenda mu bitundu ebyo Kayanja ni Kayanja gwe twekwata olina okubate ngo mutuukirira no mu WhatsApp ngo bana omukubira ne tusobola okukwata ttambulya ddala bulungi nnyo. Na mu kaseera kano kasooka tujeondoza Pallaso tugende ku wali eri Pallaso yabadde mu Masaka ngage bamutimbye bayire Pallaso y'omu ku bantu kati abasasuza sente nnyingi okuyimbira bakambingamba emirundi abantu nga emirundi ng'ena abakingamba so baada ya mtegese Masaka performing over the Valentine. Kabla za tu semunanda plus. Amazo kutamira. Amazo performing bali. Si kutamira. Wanda umutemie kugamu. Ndaba yo. Nibamweze sekubo. Okusonyi wa ilana damu muna tege kashonga ya kumyezezi. Nyanya. Okukompasatinga. Nika tisimanyo wa dala promoter. Eze sente zaako. Dr. Kwefu yomu kuwa promoter. Tuna problemu ya bayimbi abo. Okwata ebivulu bingi nabyo byotasobola. Gwe ne bakulange Masaka. Tenga ddala kitufu sente zaazo wazirya. Gwali e Masaka, gwali e Katosi, gwali e Lugazi, gwali e Najja na Nkumbi. Olina okubako wano ku Kisheratoni. Olina okuba. N'okwata ebivulu nga naye mwenyini teweebaliridde. Kyovola bebivulu ebimu tebatuuka. Abantu ne bamaliriza nga bakoze ensasage. Boonoonya obutebe bw'abategesi. Ate lwa ku stage. Bajja ne babeera ku stage n'alwako. Okitegeera? Nabeera awo so namaliriza kuba waliwo gye batatuuka naye nga sente bazirya bapromota bano nabo tubala naye nabo balina ebizibu ku lw'abayimbi bano puresha ebeera puresha omusajja emubeerako yategese omuyimbi n'abagenda okuyimba tabalinaawo obeera wano olinze ekifo mu kaseera ako omusajja najje nekifagamba saagalo terinnya lya kifo kyange tebala ng'abayimbi tebajja tebatta n'amanya g'abapromota emwana yakuba ekikaali eri ewaffe Katosi. Abantu bonna basasudde balinda omuyimbi. Omuyimbi yalabikako. Butebe bonna babuwononye kukakana ng'ali mulosi. Nga naye yennyini tayinza kuddamu kutegeka kivulu. Kuba abafunye repetition embi ku kyalo. Nti oyo baategeka tebakola ki? Tebajja. Bateeka obulamu bw'abantu mu risiki. So ekyo tekimala bumazi. Ewaffe awo e Buddu, e Masaka. Tulina enkola y'okugenda ku Ntandalo. Kye abadde agenda ku.
Ekyokwezesa Pallaso ekkubo tekyadde tekimala. Abayimbi abo beddeko ne bakulanga eno n'olyeza emasanafu n'olyezaawa. Gw'oneekutulamu bimeka okuyimba buli wamu. Lwaki tokwata bivulu bibiri bibiri n'omanya nti abantu bawadde obudde obumala atuuke ku stage bamuwadde omutitimbe gw'ensimbi ogutokomoka n'ayimba ennyimba ezi. Kuyimba n'okuzigegeenyamu na bugegeenya n'ayitamu olw'okuba ayagala okugattagatta ebivvulu bingi abasasulira appearance. Appearance sina kuyimba. Nze kankubuulire omwana ataddemu sidi n'akuba ennyimba z'omuyimbi. Okimanyi nti essanyu libeerayo yingi nnyo ng'omuyimbi ali awo. Okitegedde? Okusinga omuyimbi okubeerawo ajja n'akubira ennyimba olu lumunaki teruwera n'okuwera. Ndije gira bwoti akano kapia bwaba inayo lupyoro muluuliriza kati kano kayimba kange kapyoro alubayimbira kuba bayagala lu promote muluulire abe Masaka kwezesa Pallaso kubo tekimala bumazi api ewaffe mumanye ngeri jetu gonjola mu ensonga teri wa mutwe munene era kubo makuba abagera je bali ushegede yabadde agwana Ntandalo. Abaana bamukwate mukono. Gy'okwata nyo tetugibala. Abayimbiro bajja okutegeera nti ebyo by'okudda ku bulamu bw'abawagize buteeka mu risiki. Mumanyi abafudde nti omuyimbi taapiyalinze. Abavubuka ne batandika okukasuka amacupa nga bagakuba bantu bannaabwe. Obutebe bw'aba promoter babumenye. Abantu bakubibwa basirikale masasi kubanga abantu beegugunga ne batandika okukola efujjo. Muyimbi tazze. Ebyo bya Pallaso byennyini eby'obutaapiyalinga. Abantu ne batandika okwegugunga. Mu kwegugunga okwo, poliisi yagala okubakkakkanya ewunzika ebasebusi. Gwomanyi abafudde ku lw'ebivvulu nti promote ndi omuyimbi teyalabiseeko. Bangi ddala nno. Kati ng'oyo mumukwatako amugamba nti yera kkubo. Ntandalo yabadde takwata yo. Y'okwata yo tetugibala. Abe Masaka abo balayika yazze nabo. Abamuwadde kye kibonerezo yazze nabo. Pallaso wategese abakuwadde ekibonerezo. Njikubanna. Njikatukukolere kino. Abaana abeffe be Masaka. Obamanyi. Egy'emitwe gyammwe eminene bagigolola na Ntandalo. Ntandalo abaana bakukwatira yini. Mboko 30. Oyabana golona akwata guli. Wabaawo wali akubye agenda okukuba gy'okutteyo. Ndisebe yo gikutteyo mpezeze embookezi. Abaana ne bakukwata layini basatu ona akuba. Nomala n'obukamira n'okola ki? N'obukamira. N'owetonda. Teriyo we Masaka ayinza kusali. Aba abantu yimbitwa abakoowa kuteeka bulamu bwaba wagize mu risiki. Abantu bamenye ebitabo butebe bw'abantu bantu bakubiddwa amasasi. Pallaso kati sita sebe kye yakoze olwedda aba yeemenye. Ani tetuli tobeera sita waffe Masaka. Masaka waffe obozeka. Amateeka ga community tegamanyi oba wakubako ku BET oba kyobola bakenzo. Kenzo yamanyi bulungi amateeka ga community. Kati ogenda okulaba ekyo ekivvulu ky'ataze munga promota otebe bonna baabwonoonye. Sente bazikuwadde kuba sente ze musooka okukwata. Sende bazikuwadde bantu bali eri abantu abagenze mbi abatandise kukuba mwacupa. Nkugamye omuyimbi bw'atajja n'okufuluma mu kivvulu abavubuka bakwata bwe bati ne bawamba buli kimu. Mizindalo bagyokya bagiwamba bakola ebiki byonna. Naye kituufu ekikulu yabadde atuuse abawagizi nabo si bagumiikiriza oluusi. Ate laba yo lwaki teyatuuse mu budde mukwate ebivvulu bye munaasobola. Yayagala ayimbe masanafu yayagala bakwate ebivvulu nze nalabako ku skedu y'omuyimbi omu ng'alina ebivvulu 15 nga sente zonna yaziri siivinga. Ningamba naye gwe atalina nnyonyi onaatuuka otya munoza ni Uganda gwe ali mu centro mu budde bwe bumu. Okitegeera? Bannange tubamanyi abayimbi mubadde mu njala ya COVID mubadde bayala naye tujja kubassa mu community law. Nze nkubuulira ewaffe ekiramula. Ekiramula Ntandalo abaana bakukwatira yini mboka 20. Masaka bakuswazizza nnyo. Aba baana baamusalidde ekibonerezo si be Masaka. Pallaso yakutte abayaaye be n'abateeka mu be Masaka era baagize Pallaso uno ali mukwetonda ne bagamba kati tumusalidde kyakuwera kkubo nga be basingokuwanga naye akakiiko akafa akagonjola ab'emitwe eminene e Masaka toyinza kugamba nti kasalirayo Pallaso ekyo kibonere gwomaye byayonoonese Ntandalo wali gy'okwata yo tetugibala tetumala nakola wate weesabise. Omanyi Pallaso okusula mu Masaka naga nti era kudamba weesyo. Ati labayo ekyo tekimala. N'abayimbi abalala bandikirabiddeko. Gw'olowooza obudde bwe twandibadde tutegeka omayibe yatwonoonedde.
Omwana yafunye mwana munne ku olwo gwali naye sente yali nezabwerera ne mwali yetalekera. Omwana yali yamenye ka bokisi ke. Abaana be Masaka baterekera shocho wala tibazirangire banga deni. Kati omwana yamenye ka bokisi ke. Anze mushaze ne mwana munne. Sente zigula bia yabadde nazo ku olwo. Kati kyogamba nti azirine endala. Nekera demwera. Kati nabayo bwabaga ndi sho ya 10 nyanya. Zebasa sodo kusoka bazibadiza. Ustegera, so abantu wakala kunda mbono nila resources, guwabala nkumi nyazi ingira. Neguwa manyazi imiriza awo mwana we Masaka musho, yono kugwa. Busungu wala jibijibi wanawezebi, munaba wasende zinamu nywa. Chomala bati abantu wana batu disappointing ze mobivuru, netukulaba kuchipande na otajia. Tuino kakasiza dalanti, toda muku bachivuru mu community yafe. Okule kango osose mu community council. Yeyo kukwata Ntandalo, yeyo kukwata yote tujibala. Mboko 13 wabaona kukonelela wana yoku mugongo. Oyo Pallaso bandi bade bamukala kate. Bo, mukuba awa nyini nga, eri, crowd jeri neno jeri. Atema mutuwana ne wali wandi bade chivuruwe nyini kusiteji. Sema wali sita. Ani nkuburi ya teri sita mu community council. Wali wabu kuonelea wano. Mukoti ya bantu temuli sita. Wabela wabu kuonelea wano mugongo. Chimvuru wechandi bande wali wenjini kumchimezu wa gurubu bide. Anti waba wa gurubu we wati. Awe njini akua teri la wakati. Manange mumu labie. No, umwata nagirati. Eye mu. Waba wa kuonelea yoku mugongo wano. Oli nakuyuiza cha nazo mbili muyige okuvaliwinga obudde bw'abantu olw'okuba oli muyimbi tukuwagide ne sendeza vetu zitaddeyo n'otajja abantu beegugunge boonoona ebintu by'abantu obulamu bw'abantu obuteeke ku risiki tujja bakubembako Pallaso wange omukubi nedda si Pallaso yekka si Pallaso yekka n'abalala babikola. Ikwe gwe muntu atali mpewo bakulange Masaka gwe nonyereza wana mukampalate yabaddewo Pallaso yabadde kawanda kudali nazi omanye distance eriwo kati gwe manye distance eriwo kuveka wanda wano paka Masaka goji manye distance eriwo ate buli omu aba akulanga kugala show ani nkubuulira gwe manye distance eriwo kuveka wanda paka Masaka goge olina nyonyi. Urugendo tulubala musiki sawa nangani. Duli mwe sawa mukaga. Ebivu rubitandika sawa meka kwe bayimbira. Inzo kuyimba kwemu. Amasase tia gasi na nyoka. Achegera. So kuteka abantu kulisiki. Wache tolange chivuru chemo. Ne abantu ba promoter mu bajeke sente. Chivuru chemo ala weza. Bantu mubisiza abantu oyo yawo nye Ntandalo. Ya meba mukolede. Teri yo mwana we Masaka ategera iza kusalira Pallaso tibona. Ale Masaka te bakuinde ku simu. Okula te bakukubide okula okugamba. Era nabira byene nga Pallaso yayisa ne tujja kuzza mu community council. Yenda kukola apiru. Yenda kukola apiru mu koti ya bade. Yechalo. Mu koti yechalo kayi. Koti yechale Masaka. Baga no ekibonerezo kino tekimala. Omukuru addemu ayitibwe ekibonerezo ekituufu yaguliridde abalamuzi. Ekibonerezo wekiri kyateekebwawo dda gweranga gy'otagenda kubeera gwe lya sente za promota abantu boonoona ebintu abantu bafiire mu bivulu tukuyite ku kyalo. Misana. Misana. Zisookera ddala awo eziriwo eziri gazetted emokaga. Asatu. Ate ezo kumugongo wano ziwa kuwane. Ezo tebazibala jetubala yene this tweet. Ne mwokuwata yo. Ate mwokuwata yote tujibala. Tukakasa nyoke jemipale pale jemuambala. Ejiba jizimbie jajini. Wama ono mwana kuta amazi sebo. Mumamuru wabokoze chibonerezo. Weta kukusoko kuyuwaka amazi. Mwokozi kuwate muru. Na hizi chendi shu wame Masaka babu sonyie. Eda echechi yako ze chokuzi. Awe Masaka yefe sebo. Abe Masaka yefebe ya zena bone ba musalire chibonerezo chisamu samboba wa musonyie. Pallaso yinyini yesonyie. Na hiyo abantu abatuufu abayo nonye sende za bone bagena musho zino. Abantu bateka mukinene musho. Gotunulira butunulize sende ze bateka munti kuyingira. Nekwe manyantiba na abana bayingira na abanywa bia.
Uli yafunye omulimu gwe gumaze n'okwekolako makeup bino byonna n'abiddamu ogenda biriyirira omulimu gwa Valentine omulimu gwa Valentine omwana yaguze n'olugoye lw'olupya lwa radio mugatto gwe zibwe ngato zabe Masaka zebagule yambalwa lumu zinezo maduka zabatembeyi atonyezo kujiddamu ingete gagambu se yambalwa olu kati ngato za gagambu se ngoye Pallaso teyakoza abantu oyo nabagenda bicompensating. Yabawonyeza abamu obulwadde. Anti kyenkubuulira kyekye no talina bulwadde bweyanyeza abantu. Gomaye busungu bwe babadde nabo. Owo olunaku lwa Valentine nga luleeta ebyambiyoni. Anti kyenkubuulira. Luleeta ebyambiyoni bingi. Ne omwana yaliiridde omu. Waliwo yankubidde ngolonze etegedde. Ne kasinategera bulungi gye yabadde. N'agamba ne omukulembeze w'obukiiko ku byalo. Kalumiri wasomera wa bannabe. Ebwe runkulembera bannayuganda bonna. Naye wano okulembera obukiiko. Nkulembera obukiiko obusisa bantu empisa ku byalo. Omwana kugamba atya? Mwana ngamba gw'omanyi omuwala ssente ze yalidde. My purity ya chipus eriko n'enkoko mugulidde ne chupa ya bero laga zine nene midye. Pallaso n'atajja twageze fedda tuli basunguwavu. Eyandi baddadde wakanga sawa zigenze genza dde wange yagenze waabwe anti banyuse nnya. Ate omwana omulimu yakungudde. Gomanya obusungu abantu b'e Masaka bayina naga kale natunze mwanyi zange. Okubeera ng'alaba ka Pallaso. Nina n'omumuka atunda engege mu lwera wali. Engege mu lwera abafubutuka yawo. Yasigaze namba yange. Nja kukubiranga ku buli nsasa ng'ekudde Masaka wano. Oye yalumpadde nti Pallaso yazze n'abayaye be. Kubanga ffe tetulabangako muntu ku community. Wamalaasa agamba nti kati yerawo. Abantu abaffe ba community tubamanye. Ajane mpala jifumiza mbwati nga hava kumbuloka ze. Ya ino wani kwa mkono. Kukusara umusango. Atechile chibonerezo chenta andalo. Gubuli chalo. Techili kukutese wako ya kore chino. Tusobolo kusosa kunta andalo. Atenoda ku community service oruvanyuma. Neka chinobachi vuse bati ya. Gomanyi abantu abakubwa amasasi nga abantu baze mu bivulu. Bangi ddala. Kati ayinza kubuuka Ntandalo Pallaso. Naye bamusonyiye. Ate ya musonyiye be yazze nabo bamusonyiye. Naye omuntu yakubye bulooka ze yamenya akabokisi kayingire mu kivulu. Tayinza kusonyiwa Pallaso. Ako. Omwana waffe mukunja atasera. Ensonga ze wazigobereddeko. Mukunja atasera. Actually nane be nali njogera nabo. Ningenda kugenda mukyalireko. Atenga ogwo mutima gwo ogulina. Wiki eri ewedde. Nemi ne bitutagaza nebinyamba nebimbuusa programu ezo. Mayinza buli gwe ngenda okukyalira. Oira n'owegenderayo. Nsoka negenderayo nze mwennyini kubanze siriiko kumbulookinga. Ndi ate Kayanja yakuwadde akakadde mbu ate lyako zino. Nze nkakasa ndi bw'oba nakuwadde akakadde wakafunya. Ogenda nako. Era ne mzee Jemba yagenda nako. Okitegedde. Okitegedde. Kulekanya bamaze kulaba nga nvuddewo ne baga nti wawe musajja ffe abamuleze tuweeka mbeka. Okyeyo. Naye mzee Jemba yali asobola okuvaako yadde. Kitegeera. So kati mu mbeera eyo. Era wanda beri gye twagenda okuzimbira muzeeyi nyumba era nabo bloka zikoze eki zize sibi agamba nti ate mazoko eno nenda birwamu nyumba tena yagwa twagizimba negwa ne tujja kati olunaku lwenziramu okutuuka yo ndeka buli kimu kiwedde nga muzeeyi ayingidde munda mwali yebaka alhamdulillah okitegedde teke diolo tujja kuteekateeka tugendeyo yes. Muzeeyi tudde muntu mukubwa olukyalo olulala olulala ya naye kyenjagala okugamba tinze lwaki neetuukira ku charities zonna butambulookinga kati oyinza okutunuulira ekintu ky'omwana ono nga bambi waliwo abali behind it. Abali behind mukumusolooza nti kituufu yennyini gwe twogedde naye agenda kuwa zino naye ffe katukuwe zino kubanga nafe abaleeta abagagga bano twetaaga okubaako wetukola ki wetufunira oluusi nga ne ssente teyazitegeerako baamuwaayo akakadde awo ne bamugamba nti yogera bweziti okitegeera so simusaliramu musango olw'ensonga eyo nze nkimanyi bulungi ebintu bya charity bino ate n'abasinga okulwekaana ebiseera ebisinga aba teyawaayo ssente zirumanya abantu abatiyawaayo ate kirana neewuunya nnyo kozo ebyo byonna nabitunuulira nze omanyi sifa nnyo ku kerere
nga sina wulira statement ya muntu naye ate kyasinze okumala mu amanyi ye mukunja okuvaayo emmotoka gye bagamba gye yagula mu ssente z'abawagizi n'agamba yagigula yagigula bbiri abiri mu December n'agipostinga ku Facebook ye gyeralabyeko nga nakuza mwezi abiri mu musanvu January 2021 kati labayo bwe bw'oba ogamba nti olina ebizibu bingi ng'olinawo n'ekintu ekikalu tokitunze naye oyagala abantu batunda ebikalu byabwe ku lulwo waliwo wenzikiririza nti mukunja ali mu sita nti kuba singa yaŋŋambye mu interview gye mwabaddeko nti emmotoka ye yagitunda yagirinako naye yagitunda kozi toyinza kugamba nti abantu bakutadde mu ssente zino zonna nawulirako ng'ayogera bbiru y'eddwaliro ngeri miliyoni 10 oba 7 okitegeera zino omuntu okuzikuwa alina okutunda ekikalu kye azikuwe gobere mulamu ne gwenge ebikalu byo biri eri biri seto lyo inane motoka erimu miliyoni 8 ibusamu yabadde ko namba ki yangambye eri ku p yo ku p eri miliyoni 4 yashegede ekito nyo Nena abana Uganda nao matendeleza mu omusajja yagule moroka gwe baga moroka ibusamu ku pi muleka gule waleka waleka na gule boda kuombe yemo kadi atoje sasa masajja abantu ebukuja sigaye gulira boda ye nayo kugule mbokisi wadenga bali yemo ne boda ibusamu eri ku pi nalabye yaka video nga agikolezamu muka gukali gaga yeri mutalu yeri rutawa mutali kuboda mwetegereza nnyo mwana yajibye kisubuluza raga ati kwe bantu bakozeseza miti gine emibisi okunyoka poroka tebochera munyo soka ndi nchene unya mukunja kwe kuja mu public nti yeremereddwa nga alina n'ebikalu omanyi waliwoza wenzikiriza nti eno sita nti singa omuntu avaayo okwogerwa kwebyo ebibabikoze ekyo mukunja ono nga tebannatandika na kumuwa buyambi tutegeere nnyo status y'omuntu mwali teyali nnungi era yakulaga ngeri yali abeeramu ne toyinza kundaga mbeera gye wali obeeramu ng'obeera mu mbeera eyo etuuka n'okusikiriza abantu okukuyamba naye ng'olinayo ekikalu kyo ky'otata obaoli ayasooka n'akiteeka ku mbaata kuba saagirabyeke wamanerenda alabayo kubanza bye nnawuliddemu byonna teyagaye nti eri wamanerenda yagambye emmotoka yange eyo nagigula ddi mwaka bwegutisime 2022 najigula 2022 kati motoka gye wagula 2022 singa yagaye nti newere bizibu ebyajja n'enjitunda naye ate bizibu ebyajja gweyagala abantu batunda ebyabwe nga gw'olina ne motoka yo twetaaga tuyambe omuntu atunze buli kimu kyonna nga yeremeredde gw'olina ne matali sinze nkuyambe ng'okwata n'essimu gye sitalina mbambi natunuulidde n'abatalina wadde akagaali naye ayamba muntu kunja ayine motoka oguba mutima nedda ssebo tulina abantu abeetaaga okuyamba okyalina ebikalu tukuyamba kisooka obitunde biggwewo naye yangambye ensigo baagirongoosa naye kyasobola okuba tabiri emu yasigaddemu so twetegereze nnyo keesi ya mukunja ono kubanga ekituufu kyennyini bweiba biva mu nkambi ye nti ye yennyini bali mu sitanti okulaba nti afuna abatamwagaliza yabagobye tibamwagaliza naye twetegereze nnyo kuba atakwagaliza yalina okutubuulira kuba mwalyanga musowaani egi emu weemulamutamivu tabaagambwa twetegereze nnyo ate ensi yonna bweyogeranga ekintu kitunuuliremu okitegera si buli omu yenna nti ajja kuvaayo butakwagaliza naye oli bw'aba akwekokola n'oli akwekokola wabaawo ekikyamu kubanza toyinza kuŋŋamba nti weetaaga buyambi naye ng'olinayo enzirusiyo okitegedde erimu n'emiliyoni enye ezisobola okujja mu kizibu so tuyinza okukulyetinga omusabiriza nga ffe tutunda byaffe kubanza nabadde ŋŋenda nayo nerekereze ntunda obujiti bwayi ŋŋamba nti nse kanyambale saati emu naye nga mukunja avudde mu ddwaliro mbeere ku booda yange ntambuza bigere mukunja mpiteko gwe nasondera ali mu motoka gw'ogirina so yandisose n'atunda ekyo nekimujja mu buzibu bw'aba yali yeetaaga buyambi obutuufu tunagyongerako atakumira mpeera abankuumire